tetuvunaanizibwa kukulamula bantu. Era Allah mu kisa kye ekingi teyatukwasa mulimu ogwo wadde ng'ebiseera bingi tukigwamu. Naye ekizibu kyetaaga ng'omanyi nnyo okumanya Allah kwatawa muntu yenna kweyesigaliza. Naye abamuffe bwe tuba twogera ku bannaffe, twogera nga tulaga nti eddaali batuuseeko mu bwononefu tebayinza kudda. Ne twerabira nti basahaba ba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga tebanna bakulungama, baali bakola shiriki. Abalala bamuvuma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abalala bamukuba, abalala baali bagala kumutta. Naye Allah yamaliriza agamba nti radiyallahu anhu wa radwan, ndi Allah yabasiima nabo ne bamusiima. Naffe kati kwetulabira kwabo, kale Katonda yekka yamanyi ani ajja okulungama era ddi lwajja okulungama.